Kalman Kalule yomu ku bavuzi be motoka abagenda okwetaba mu mpaka eza Africa Kwetu Field Tour Championship ez’omwaka guno ezigenda okubeerayo omwezi ogujja okuva nga 15 okutuuka nga 18. Ono agamba guno gwe gugenda okubeera omulundi gwo ogwokusatu nga yeetaba mu mpaka zino ng'afunye obumanyirivu obumala. The car is fixed and everything is okay. By the way, I think I'm the only competitor. The first event I had another one navigator, the second I changed, and this time around I'm changing. I want to win. Byonna bigenda kukolebwa. Abavuzi bagenda kuvuganya mu kilomita esoba mu 10 ng'empaka zino zigenda kutegekebwa mu disitulikiti okuli ey'Masindi n'Eggulu. Twagala abantu balambule ebirungi ebiri mu ggwanga ebyenjawulo nga Action Falls tugenda kugiyitamu, tunule ebiki ebiriyo. Twagala abantu banyumirwe ebitundu ebyenjawulo kati okuyimiyako okugeza Eggulu mu tawuni n'omanya abantu abali mu kitundu ekyo beeyisa batya. Ate se yokka n'ebitundu ebirala byonna bye tunaaba tuyiseemu ekigendererwa kyaffe tuzuule obulungi bw'eggwanga lyaffe si kukirekera abalambuzi bokka abava mu mawanga amalala n'effeffe ennyini Bannayuganda twerambulire eggwanga lyaffe. Justin Mungoma ono nga y'omu ku bategesi ab'empaka zino agamba abantu basuubire empaka ennyuvu. So omwaka ogwasooka twagenda mu West n'ogwokubiri katusazeewo okukyusa ku region. Tugenda kuyita Masindi, Action Falls, tumalirize Eggulu. So far emyaka egyasooka ebiri twali mu COVID ng'abantu bali restricted bali waka, naye tulowooza nti guno omwaka tuyinza n'okufuna ba foreign participants. Empaka zino zatandikibwawo n'ekigendererwa eky'okwagazisa Bannayuganda okulambula eggwanga lyabwe era guno gugenda kubeera mulundi gwa kusatu ng'omuvuzi Nasa Kirunda yazaziwangula. Wow, otukoze bulungi nyo kwekumira ku terefaina bwe gatambudde ekiro kyonna.